like engeri gye babadde bawana ekisaawe njagala nkirabeko aba UPDF baterezawa like webto yesu yokula njagala ku butebo bupya VAR obatuina obatuinawo amazza agava wansi mu kisaawe ebyo byetu byesunze sikyangu kya kufuna ticket baali badde bakola nti oba yingira mutwalo ekyo nekyo tumanya nti kati ekintu kiri simple nnyo okulima ebintu okuyingiza gesi kyokumanajika okuyingiza abantu bana Simwensanze bwa ticket kubanga batugamba ticket mujje zibeerawo naye kugamba abantu abasinga bungi bonna bali bwere tetulina ticket tetulina waku Thank you.